Akatale kabazirwanako mu kisenyi okuliraana kafumbe Mukasa kamenyeddwa ng'obudde busaasaana olunaku olwaleero. Zibadde ssaawa 11 n'ekitundu. Ebimotoka biwetiye ne bitandika okusenda akatale konna nga bikumibwa poliisi ebadde esazeeko oluguudo lwa kafumbe Mukasa n'okwetoloola akatale kano. Kabadde kamanyiddwa nnyo ng'akasinga okutunda ebirime eby'empeke ng'ebijanjaalo, ebinyeebwa, kasooli n'ebirala era ng'ebintu by'abasuubuzi bya bukadde na bukadde byonoonekeddemu. Sumuze abakeddo kakala by'emirimu gyabwe batuukidde mu kiyongobero bwe basanze emmotoka biwetiye nga bisende maali yaabwe nga tewali n'omwakkirizibwa kweyingira. Basokenga kubategeezaako wakiri bajjewe mali yaabwe bo ababbi bagufudde mugano okutwala ebimukutu by'abasuubuzi omuli ensawo z'omuceere ebijanjaalo n'ebirala. Waisa Kaseera, olodepisi wa Kampala Mukadde Muhammad Kirumira n'atuuka ne basajja be ne babagobaganya okufuluma akatale yadde nga watuukidde nga bingi bibadde bitwaliddwa. Yadde nga abasirikale bayiriddwawo mu bungi tewannaba awaaliko ky'ayogera ku nsonga eno naye nga kigambibwa nti omugagga John Bosco Muwonge abasuubuzi kwe baludde nga bagugulana naye yasenza akatale kaabwe.